Obukama bwa Bunyoro Kitara bwawa liizi ya square mile 22 eri kampuni ya Hoima Sugar Limited okulima ku ttaka lye bagamba nti lya Bukama erya Kyangwali Ancestral Land eryabaddizibwa gavumenti oluvannyuma lw'okuzzaawo Obukama. Bano baakulimirako ebikajjo okumala emyaka 99 wabula ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde kyasanga nga square mile 13 teisaana kulimibwamu ebikajjo olw'okuba nti lya ntobazi ate ng'ettaka eddala kibira ekisaana okukuumibwa bwe batyo ne babakkiriza okwesaako square mile 9 n'obutundu 24. Baatandika okutema emiti n'okutereeza ennimiro basobole okulima ebikajjo wabula bagamba nti waliwo abantu abasalawo okuyingirira mu ttaka lino ne batandika okulima kasooli, omuwemba, ebijanjaalo n'ebirala. So there have been fighting within the forest. So we realized that there was a lot of security threats. That's why we are profiling them to know who are these people, why are they fighting in the forest. So kyabawaliriza okuwandiikira omubaka wa Mulantu Musiime nga batiisatiisa okusazaamu endagaano gye bakola ne gavumenti wamu n'Obukama bwa Bunyoro Kitara. ASP Julius Akiza Alan, omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Mutanzige, agambye nti oluvannyuma lw'abantu bano okweyiwa mu kitundu kino kyaleetawo bunkenke mu by'okwerinda. Akiza annyonnyola nti bakuteeka abantu bana abadde bagezaako okukuma omuliro mbalala okulemesa ekikwekweto kino. It's been encouraged and so far we have 4 people we arrested and those ones were taken to court. Musiima agamba nti baatuulanga akakiiko k'ebyokwerinda ne basalawo abantu bano baddeyo mu disitulikiti gye baava Musigansimbi asobole okugenda mu maaso n'emirimu gye kubanga Obukama bwa Bunyoro Kitara bwegaana abatulipo na Veteran Association abagamba nabo baweebwa ettaka lya eka 12 mu kitundu kyekimu. Kubyama ebikajjo haruga abantu kuruga mu disitulikiti zikwawukana mu Uganda bajja nabo kutandika kwokyama amakara agamu okulolagana kandi bali bayingi mune kingulayi so twacwamu have security reasons barugemu. Abamu ku betwogeddeko nabo batugambye nti bava kamuli rakai ntunga muyiga nga kumiro Kampala n'ebitundu ebirala eby'eggwanga nga bazze okweyiya ng'enjogera ennaku zino bwegamba. Nga waliyo projekiti y'okweyiya ey'okutema amanda ng'ate nange nagatemako kakati n'enzija. Godfrey Bataire omutuuze w'e Kamuli, Apollo Batalingaya okuviika ku miro ne Valence Rigie omutuuze w'e Bugambe mu disitulikiti y'ekikumi babannaabwe okubagamba nti waliwo ettaka ery'obwereere naye nga balina akasente akatono ke baali batera okuwaayo abakulembeze b'omu kitundu. Keri Hamani kyetwaza kuba tuli mu kampu k'ekyo Hanui itwe tugumisizemu okututeera akasente kingi tugenda mutuzaalisemu tuteeka abaana nkae mu mashomero. Nansensi Kazini mpaka w'ekitundu kino ekya Buhaguzi alabudde abakulembeze abamu okomye okuwaabya abantu. Kibumale hano so nti nja kusaba nti abantu baitu abalina ebirimu muno security committee eyikaale ebayikirize bahavestinge oba basaarule ebicooli byabo n'ebihimba byabo. Ambrose Niwaga Bakatoto yakusakidde eggulire lino.